mukatale wagwawo n'omufu abakugu bagambye masiki teyeetagisa nga tonnalwala yali alagaja genda maaso n'omujjanjabi genda maaso embeera eyimiridde etyeyo neyanziza nnyo neyanzeege abalabi baffe abaso TV tochi mu wiki mbalamusizza nnyo nyene ddala olunaku lwe nali mu katale k'ennakasero lwe nayambala masiki eyo naye ate nayo nagikubamu ebituli nti mu butuufu erina ebituli ebiyitamu ebisobola okuyitamu obuwuka obwo simanyi oba balina kugisibala babandi oba ki naye yalimu obuzibu buyitirivu nnyo nti bwekwata tekwatira ddala neegira ennyindo zino oba oli awo eyinza okubeekola ku bannaffe abalina ennyindo ensongovu nga Fedi Nabwire naye kuffe abagaziwagaziwamuko katono ku nnyindo nedda ereka ebituli n'emyaganya n'olwekyo bwe kaba kawuka akaba kayitamu wano ku lubiri SS awendi essaawa zino abatandise dda ku saa 12 abaana okulayika nti babakima babatandise dda okubakima asimanyi bajja kibaagala naye ate abayizi batandise dda okubakima era ku ssomero kwennyini kwe kwateereddwa bino ebigambo nga bw'obiraba nga bigamba nti ku ssaawa 6 zennyini bagenda kubanga abaana babatwala bazadde tebalinze essaawa 6 bazedde okutandikira ddala ku saa 12 era muno mu hostels eziri munda oba dormitories eziri munda mu lubiri SS bazadde bo batuuse dda era abaana batandise dda okulayika nti babatwala ewaka n'olunaku olweggulo ate kyabadde kijjobi ku luguudo naddala lw'e Masaka ne Mukono nti abazadde ate tebalinze olunaku lwa leero mu bitundu ebyenjawulo bakedde kulayika nti bagenda kukima abaana era jaamu yabadde muyitirivu kuffe ababadde bagenda sayidi eyo naffe okukimayo abaffe erudda eyo naye nga yembeera eriwo oluvannyuma lwa pulezidenti okuyisa ekirangiriro nti abayizi ate bawumule amasomero gonna gawumule kyekyo ekigenda mu maaso abazadde abaana babatwala mu masomero agamu naddala aga primary simanyi sekendero bwe kiri tujja kubanga tubuuzaako ne amasomero aga primary abaana babakoledde handouts za ssente empitirivu azivaalinga okuva ku mitwalo 2, 3, 4, 5 plus okusinziira ku ssomero bwe lyagala oba oliawo okufuna mu kintu kino nga bwogenda maaso nga bwe tugenda maaso n'okulabika nti ate tunoonyereza bakoze handouts abaana zibagenda okugenda nabo okutuusa ennaku 32 nga ziweddeko naye ate nazo zibadde za buseere ennyo kwegamba ate ebiseera ebimu mu nnaku y'abantu ate abamu mwe bafunira naye tekirina kyakikolera batugambye nti mulina okuzigula amasomero agamu gakozewo handouts ezaago ate ne bagamba nti balina neziri external ezaago za bwereere eziri external za kusasulira embeera bweti bweyimiridde coronavirus bino byaleese amasomero ga breakinze off kati wano bw'otuuka ku lubiri SS abataddewo amazzi abaana ge bagenda mu maaso n'okulayika abantu bonna abayingira abagenda mu maaso n'okulayika nti basooka kunaabako ku mazzi gano galayika galimu ebikola ki ebitta obuwuka buli ayingira wano kati kyekiragiro kumpi buli wamu basooka kunaaba awo nga bw'owulira ate ndabyeko omusirikale omu wano bw'otuukawo era nange nja kugobera etteeka mba nina okusooka ate okulabika nti ate banteekako kano simanyi oba naakwata kamera nekasirye naye bamuteekeko naye nga oba olina okusooka okunaaba mu maaso okunaaba mu ngalo mu mbeera emu oba endala yembeera eri wano ku lubiri SS naye nga njagala okutegeeza nti abayizi ate batandise dda okubakima ku ssaawa zaadde 12 okulayika nti babatwala sayidi eno yonna andaba abayizi oba oliawo abalinda abazadde baabwe okulayika nti babakima ate n'ebintu byabwe naye jjukira nti kino kya nnaku 32 zokka okujjako nga embeera bwenaaba oba oliawo yeeyongedde okulayika nti eyonoonekamuko katono byandyongezebwayo naye bwe kitabo ekyo ng'essaala egenda mu maaso okusabira ensi yaffe mwe tuwangaalira ate tuyinza okuba nga tukoma ku nnaku 32 ezaateereddwawo wansi eri nkitegeddeko yewali dormitories abazadde bo batandise dda okulayika nti batwala abaana kakati bano abali wano ebalindidde abaana baabwe wano ne bodaboda zendaba wano bwezito bwe ziri jambo muzeeyi abaana batandise saa meka okulayika nti bagenda amanya abaana tubatandise saa 12 okulaba nga tubata kusinziira ku ekirwadde ekiriwo ne okugoberera amateeka ga pulezidenti nga bwe yakifulumiza okutuuka ssaawa 6 nga tetulina mwana wano naye kyenewuunya ate ndaba abayingira nga bw'okimanyi nti ettaamu ebadde tenabakuggwa abaana balina okugenda ne waaka asobola okukavalinga ya wiikisi 3 ezibadde zisigaddeyo so kyolaba abazadde abaana abamu bayingira abadde bagende ne waaka oyo n'abasomesa bali mu kugivinga out waaka oyo waka yoli gwenda babagaba tweyanziza ssebo
kale katubatwaliko ate we bagabira waka tulabe n'embeera nga bweri naye nga amasomero go olwaliro eziwera saa mukaaga gajja kuba makalu nga tewali muyizi yenda okutuukira ddala eyo oluvannyuma lwa ennaku 32 nga bategeezezza wano bagenda mu maaso n'okulabika nti abaana babawa waka ow'enjawulo abo bemulabye nga bayingira basobole okulabika nti babeera ne bye baneekuumirako nga boogenda mu maaso n'okulaba kyekiriwo kati abasomesa kye bakola wano bataddewo ebifo eby'enjawulo bagenda mu maaso n'okugabira waka wano wetuli naye nga saa mukaaga ate ne Lubiri SS ejja kwegatta ku masomero amalala balabike nti baggalawo enteekateeka zonna nga bwe zitambudde. Pulezidenti kyekiragiro kyeyayisizza oli otya? Jendi Seba. Amanya go gwana? Amanya gange nze Kabato Trace Elizabeth. Ogenda kukola ki mu nnaku 32? Ngenda kumakinga sure nti nsoma ebitabo byange coronavirus holiday we naagwako nsobola okukomawo ku ssomero nga buli kimu nkimanyi. Coronavirus omumanyi? Coronavirus mumanyi. Wamutegeera otya? Namutegeera nga balaze ku mawulire nti coronavirus atandise okuspreadinga all over countries era ekirwadde kitta. Signs and symptoms, one of them is sneezing, cough, difficulty in breathing, etc. Abasomesa bo mu assemblies ez'enjawulo bakibagambako? Yeah. Babagamba bati? Batugamba about the do's and the don'ts of coronavirus. We should avoid like being in public places where people are sneezing, shaking hands. And which class are you? I'm in senior 2. Senior 2. Which handouts have you been given? We have been given geography, physics, and other subjects. Are they free of charge? Yes. Atuyanziza nnyo otuyanzege bano bo ebyabwe byabwerere mu gavumenti tebibeera nnyo nga bwe kibeera mu private naye mu private yo batugambye tulina okusasula ate handouts ezigenda okulabika nti zigabibwa. Onalabika muzadde taata nsanyusa okulaba tuli bitereevu ku Sot TV Tochi mu week. Oyo mwana babakubidde mangu nti mubanone. Batukubidde mangu sebo. Era naffe atupene tubeera kikyusa. Era tukedde bukeezi okuba kiba. Ebyaka fiizi byo biri bitya kati? Abaffe mwana owange Dr. Muyingo yamuweerera sebo. Wekitiibwa Jesse Muyingo. Kitegeeza gwe oli kaweweevu? Ndi kaweweevu sebo. Kati omwana omutwala wa? Omwana amutwala kikyusa Luweero. Sebo. Muli balonzi be? Muli balonzi be bamunaanika sebo. Sebo. Awo nkitegedde kale atuyanzege yembeera eri wano ku Lubiri SS abayizi batandise okulabika nti bava ku ssomero embeera bweti bweri ngenda kubanga amazeyo mu studio anzikirireko ate mu bisulo by'abayizi bano oba oliawo banatuwa ku kifaananyi ekiriyo naye nga wano ewayingirirwa embeera bweti bweri abayizi bagenda mu maaso n'okulabika nti babawa handouts bagende oba oliawo mu nnaku zino zibanaba nga bakyali waka babeere nga basomamuko katono katuddeyo mu studio ate atusobole okukirirako wansi mu bisulo by'abayizi abeno ate tulabe ki ekiriyo naye nga wano w'oyingirira embeera bweri studio amuzinda longo baddiza omwana akiyise bulungi agise corona. Abazadde bo abaana babatwala kati bino ebimu ku bisulo by'essomero lino erya Lubiri Secondary abaana babafulumya sawa mukaaga ez'emisano ezinawerera ekifo kino kijja kuba kikalu nga abazadde bamaze okutwala abaana baabwe nga ekiragiro bwe kyayise. Muwulidde omwana wa Lubiri SS nga tugamba nti eno coronavirus holiday era nga ekyo okituufu naye atugenda kubanga twegatta ku deputy headmistress ow'essomero lino erya Lubiri SS agenda kubanga atubulira enteekateeka nga bo abasomesa gye bakoze n'essomero gye lyakoze abaana bagenda kuddira mu mbeera ki mu mbeera emu oba endala eyo yenteekateeka kati eriwo naye nga kino kyekimu ku bisulo eby'abayizi wano wetuli abagenda mu maaso n'okulabika nti ate abamuka ebisulo byabwe nga directive bwe yayise eva ewa mukulembeze ow'eggwanga Uganda era nga amasomero agasinga kati gatandise okukalira ddala. Ekineewunyisizza nti amasomero agamu ate gawadde abazadde sakula nga gabagamba nti oba oliawo ate bagenda kulabika nti ate baddayo ku ssomero. Madamu Administrator atusanyuse Madam Deputy Administrator okusinkana amasomero agamu gagambye abayizi gabawadde sakula nti muddire ddala ttaamu ejja. Lubiri kiri kitya? Sooka tubuuzeeko. Balamusiza nnyo bassebo ne bannyabo
kati ffe twagondedde ekiragiro ky'omukulu w'eggwanga eyatugambye nti abaana tubate mu nnaku 32 ffe tujja kulindira ekiragiro ekirala banalaba nga kiri seefu abaana baffe okudda nga tugondera ekiragiro kye banaaba batuwadde. Yesebo abaana mubatadde naye mubatadde na biki? Sente zinakenderamu oba zineeyongera? Tamu munagikyusa eneeyongerako? Abantu bali confused, tebamanyi kituufu. Era balinde bajja kubuulirwa ki ekyokukola ebya ssente, bajja communicating bababuulire engeri gye bagenda okusasulamu ebbanga lye banaaba bakoze eki bakomyewo ku ssomero. Balinde bajja kufuna ki kye banabagamba kye bajja okukola. Okkiriziganya n'amasomero agamu waliyo kindergartens ezimu ezatadde abaana ne babagamba mudde taamu ejja ataamu yammwe eweddeko. Olowooza buno tebuba bufere? Ng'amasomero tulina ministry etwala, tuli under the government. Era ffe tulinda biragiro ebinaatuweebwa bye tujja okukolerako. Tetusobola kusalawo nti bajja kukomawo ku lunaku bwe luti oba olunaku bwe luti. Tujja kugendera ku biragiro banaaba batuwadde. Akati ku offices za Lubiri SS eriwo egenda okuba enzigule singa mba nina obuyambi bwe neetaaga? Administration ojja kubanga nzigule, naye era tukyalinda ekirwadde ekiguddeyo nammwe mukimanyi. Tukyalinda bana tugamba tugalirewo ddala nga offices nga tuggalawo. Kati right now ekiragiro kye twafunye nti abaana tubatwale tubate baddeyo eka nga bwetulinda tulabe embeera nga bweneebeera. Madam Deputy, kino kisulo ky'abaana bawala. Abaana bawala bano mubatta ne bagenda bokka oba muwa muzadde atalese muzadde ate mugenda muta kubanga ekibuga okimanyi? Era tuli very strict, twagala abazadde. Bw'aba omuzadde tasobodde kujja acommunicatinga naffe n'asindika omuntu najja n'akimumwala era alina okusayininga naffe netumuwa akapapula akalaga nti nno nti omwana tumuwadde omuntu bw'ati ne bw'ati. Tetumutayika, tulinda omuzadde oba omuntu yenna asindikiddwa omuzadde. Totubuulidde mannya gaffe. Amannya nze mukyala Mubiru Mary Goreti Nabachwa. Nayanziza nnyo omukulu mubiru Mundabirenze Robert Mutebi atweddira Emmamba Fembi. Embeera bw'eti bweri ng'ekifo bw'okiraba abazadde emmotoka zo zaasimbye dda wano okulayika nti batwala abaana baabwe. Amasomero nkugambye nti go gatandise dda okukala mu mbeera emu oba endala. Abazadde bo bakedde dda okulayika nti batwala abaana. Abali mu studio embeera bw'eti bweyimiridde. Njagala ate mbeerenga boolyawo ngenda kubaako omuyizi omu babiri benjogerako ko nabo. Ngenda kubaako abayizi abatonotono nabo batubuulire ku mbeera eno coronavirus afuuse coronavirus bo bamutegeera tebamutegeera. Nja kunoonyaayo omuyizi anaasobola okwogera ngenda kubanga nkimubuuza wadde ate bendaba bonna batya kamera naye ansuubira nja kufunayo omuyizi anambuulira ku coronavirus. Good morning. Coronavirus okimanyi? Kimanyi nga bulwadde. Obutta amangu. Batugambye webukwata olina okubeera isolated okuva mu bantu. Butta mangu ng'ate ensi ezituliranye bonna zibulina. Nsi ki z'omanyi zibulina? Singa Kenya, Tanzania, Rwanda ne Mozambique. Gwe omuyizi ebyo bijjawa? Tubifuna kuva Waichem ne ku mawulire kubanga batutaleddekoko. Kati ogenda kukola otya? Odda waka ogenda kukola otya okulayika nti obulwadde buno bwetangira? Ngenda goberera amateeka ge bataddewo ng'okusigala ewaka, owuliriza abazadde n'okusoma ebitabo nga bwe bakitugambye kubanga waka bamutuwadde. Eno holiday gy'ogenzemu ogimanyi? Kimanyi kyetegeeza. Tegeeza kwekuuma ng'oli mulamu. Oba tugambye nti coronavirus holiday kituufu? Otyemu ntuufu ku kyo naye nga si we nkirowooza. Tweyanziza nnyo otweyanzeege. Abazadde nkugambye nti bali mu kutwala abaana baabwe. Maama tusanyusa okulaba atuli butereevu ku Soul TV. Owuwo nkulaba yakufaanana nnyo era ogambyeko omutwale. Amanya go nagyovudde? Nakijjawa Erin Mary Mbeera Kawempe. President bwe yayisizza ekirangiriro kino mu abazadde mwakitutte mutya? Tetwasanyusa nnyo olwa ttaamu okuba nti tennaggwa ate nga twasasula school fees naye nga tewali kyakukola kubanga obulwadde bwazze. Kawala kaffe okatutte ogenda kukakuuma otya mwezi guno ennaku 32? Kalina okubeera awaka full time. Ebimu ku biragiro bye bayisizza olina byojjukirako oba by'omanyi? Ekyokubeera nga abaana tubakumira awaka strictly
tebalina kugenda wali bantu bangi like that. Tuyanziza nnyo tuyanziga abanange abali mu studio ebyo byebyo embeera yeeyo abazadde beebo batwala kati baana baabwe n'essomero bwe lityo bweyimiridde lino lisobodde okujjako enkya ya leero buli keetalo kennyini abafuna handouts abazifuna abagenda yeyo embeera bwetyo bweyimiridde bo abayizi wano keetalo keereere abayizi abazadde buli omu kakati alaba butya bwayinza okujja okunona omwana we n'okulayika nti amutwala awaka naye kyenawuliddeko nti abazadde abamu abaana ate bagamba nti bagenda batwala mu byalo ate baagala baleka mu kibuga nga olinga agamba nti oba mu kibuga mokka musinga kubanga tetusuubira nti anajja mu Uganda nsinga coronavirus abazze anaabeera mu kibuga yeyo endowooza y'abazadde abamu naye ate ng'omuzadde ono bwagambye n'omwana nti okuba isolating okubeera mu bifo nga abiri safe ne batatambula bino ebyogendamu benganda ku Easter n'ebiringa ebyo tubyewale ekikulu nti ebifo byonna ebikuŋŋaanirwamu abantu abangi president yagambye nti biggalwe n'ebiringa ebyo kakati embeera eyo ejja kubanga etuyambako obaolyawo okulayika nti tutaasa eggwanga Uganda mu mbeera eno eriwo mu kiseera kino naye nga buli kimu bwe kityo bwe kiyimiridde nkugambye nti tulina abayizi ba Lubiri SS tukola tuti tubuuza tuti oli otya? Bulungi. Oli bulungi amannya go? Mutenyo Lin. Bakutadde oddawa? Nzira waka Namugongo. Coronavirus omumanyi? Mumanyi ffenna tumumanyi. Coronavirus kyekirwadde ekisinze okutiisa eggwanga kyatandikira China. Era kati naffe mu Uganda tuli beeraliikirivu kubanga tumanyi nti naffe kinatala okujja booda zonna kijjuddewo naye Katonda akyatukwatiriddeko. Katonda akyatukwatiriddeko kasita oyogera Katonda nze oba ondeese oli otya? Gyendi. Koze gwe. Odda wakati? Waka. Ogenda kukola ki waka? Ngenda kusoma. Ng'ogyeko okusoma biki ebirala by'ogenda okukola? Ngenda kuba nyambako bazadde bange emmere. Bakubuulidde by'olina okukola okwetangira obulwadde buno bye biki? Kunaaba mu ngalo, okubeera akakubika ku nnyindo, okozesa butambaala, kwewala balwadde n'ebirala bingi. Easter ogenda gikukwatirawa? Waka. Togera kutambula? Ono tomulambuleko? Nja mulambula naye ate omulambula bye babiganye beera waka tolambula abantu wamma oli otya? Gyendi. Coronavirus nkyogereko gwe kyo kimanyiiko kirwadde kitambula mangu kitambulira mu mpewo tuba tulina kyekuumako kubanga ensonga lwaki tuvudde mu masomero kuba kitambula mangu nga ssenyiga wabeera nti ono amufunye ne bawamufunye. Lubiri SS mwatandika ddi okunaaba mu ngalo? Twatandika ku Monday in a week. Kale byebyo bwe bityo biyimiridde tugenda kubanga tuddayo twegatte kuba naffe abali mu studio abagende maaso n'okuweereza twagadde batuusaako ekimu ku bifaananyi ebibunye eggwanga ebya abayizi b'amasomero okulabika nti baddayo awaka nga ekiragiro ekya pulezidenti ate bwe kigamba obutasukka saa 6 olwaleero tubale ennaku 32 okuva olwaleero walibaawo ekirangiro ekirala byonna tujja kubanga ffe tubibategeeza dakiika ku dakiika saawa ku saawa ffe tweyama nti buli kimu Sooti TV ne Sooti FM buli kimu tukibatuusaako okubanga temusubwa kyonna ekikwata ku bulwadde buno obwa coronavirus. N'enkya ya leero embeera bweti bwefaananye era nayo mugerabye atugibatuusizzaako. Mukulu Charles James Nkubuge, omwana w'omwami Stephen Romo ne Fedi Nabwire nga muli mu studio munzikirize nze omuzindalongo baddize ate neeyongereyo ndabe embeera bweyimiridde mu masomero amalala n'ebifo ebirala mu ggwanga Uganda.